Mukuutidde nti akulike abeere minisita wa, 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 wa ggwanga, si minisita wa NRM. Oba, oba ntegeereka? Kamudiremu. Abeere balamu kulika kuwangula bwa minisita, naye nkukuutira nti beera minisita wa ggwanga lyonna, tobeera minisita wa NRM. Yeah. Nti oba nkyuke nve mu kuyimba nzire mu kuzannya, binyuma nnyo nembeera wange, ennyimba tuzizannyira ddala. So ate ne bakama bange ndaba nnyo n'emizannyo banyabo. Tuli mu interview ya meeya. Mutuyambemu katono. Ate n'emizannyo, era nze be natandika nabo bakama bange okujja najja okuyimba nga ndi muto nnyo, era nasanga bazannya bakafeero, Kasozi Adomaka gwe yafiiramu ate mwe najjira, naye nga bazannyanga emizannyo okusegi nga ngiraba. Kati nange nakola ekibiina ekyange kitambulira ku nnyimba n'emizannyo, ngaera mwami Abe babagambye nti music, dance and drama, ebyo bitambula bisatu, tosobola kubita ya. Enyambala y'abakulu ba Abe Mukiibi gye bayolesezza ku stage kulo nga bali mu lyaso ey'obuteeteeyi, abantu bagyogeredde nnyo. Kati ate abagyogeredde nabo batuggyeko eyo character nga bwakugambye. Bw'obeera ng'oli waka, bw'oba ogenda kuwuga oyambala swimming costume, tekitegeeza nti tokyayitibwa linnya eryo. Bw'oba ogenda okusamba omupiira, kati bwe nva wano ngenda kusamba mupiira, ngenda mu training, naye bwe mba nsamba omupiira sobola kusambira mu kanzu oba mu suuti, era nzija nenyamba obujoozi bu muscle tight nensamba omupiira. Bwe nvaamu nenyambala nenzirayo mu kiri ekyange ekya honorable kyoyagala, naye wano character entuma kwambala bwentyo. Yeah. Tosobola kugaana role eyo olowooza egenda kutyobola ekitiibwa kyo. Bwebanga yegenda, abantu baffe, abantu abalabi baffe bo bakimanyi, era tebasobola kukuvuma nti tulabye obugulu bwe obutimye ennyo nnyo, naawe zaamu nnyo. Tebasobola kukuvuma nti nno tulabye obugulu obutini olwo ng'osamba omupiira, kubanga omupiira tebagusambira mu kkanzu. Bo abalabi bakimanyi. Kati kigenda kwewuunyisa batono, ate ekyo ekintu kigenda kwongera kuleeta bantu bajje bakakase ddala abasajja bano obugulu bwabwe bulijjo butono bwe buti, kuba kulya abasajja abo abayambadde sikaati bambala ebigoye ebiwanvu n'ekkanzu ng'abantu tebafunanga mukisa kulaba ku magulu gaabwe. Kati balabye obugulu obumu obutono obuliko emisuwa, kati abantu bagenda kujja bagambe ngende ndabe ddala obugulu obwo bwe butyo bwe bwakula. Abasajja nga bakalukalu, osobola okutambuza obugulu obwo n'otagwa. Ekyo nakyo kigenda kuleeta abantu. Kagamba factors ezireeta ezikola audience okubeera ey'amaanyi zibeera nnyingi nnyo. Kati eyo emu ku factors ezigenda okuleeta abantu bano abangi. Bagambye ogenda kuzanya, tugambe bamaze dda okushopinga ekiteeteeyi kyo naawe? Nyinza obutazanyira mu kiteeteeyi, naye tugenda kuzanya emizannyo mingi, kubanga omuzannyo gutandika 9:00 mpaka 1:00. Muzannyo n'okuyimba, muzannyo n'okuyimba, tugenda kuyimba ne bingi. Akajampuni kegamba olira ng'ekigambo ekyo naye kigazi nnyo nti kirimu ensonga nnyingi nnyo. Ogenda kulabamu nti omusajja okwayambalira ebiteeteeyi kano kajampuni, you get, olabemu tujja kulabamu ebya DNA mu ebiri nga ngenda kuyimba oluyimba lw'ekitawuluzo olw'ekukebeza abaana. Wekaye ngono abadde alina abaana be naba abalabiridde, abaweeredde nnyo, bakoze bete, naye at the end of the day kijje nga DNA egamba baana si baki, si babe. Akanako kajampuni egamba weekange nga ogenda kulaba omuntu ng'ayagala kukwana jjajjaawe, omuwala alina emyaka 18 naye ng'afumbidde omusajja wa myaka 80 kubanga ye oba abala ssente. Ako nako kajampuni. Egamba ensonga nnyingi nnyo ezitambulira mu muzannyo guno, yeah. Yozayoza ku mukwano gwo omutegesi w'ebivvulu kati saa zino. Specifically twogera ku kivvulu kino. Yes, sir. Minisita, tujja kufuna obudde mwogereko, naye nga Obudde butukufuniddemu, ssebo. Mutumidde nti akulike abeere minisita wa ggwanga, si minisita wa NRM. Oba ntegeereka? Kamuddiremu. Abeere balamu kulika kuwangula bwa minisita, naye nkukuutira nti beera minisita wa ggwanga lyonna, tobeera minisita wa NRM. Yeah.